Babajjako abaana, babafuulira ddala nga abatategeera. Babasiba, eh? Babasiba ab'embuto. Wali ekomera ly'embuto, wali ekomera ly'abaana, wali ekomera lya Ery'abaana litya? Ery'abakulu. Mbadde manyi omuzadde we bakusiba, bakusiba n'omwana wo. Nedda. Bakujjako omwana. Omwana okomamu. Newekaba nga kawere? Newekaba kawere. Bakateeka Kalunaku waako. lumu. Essasi ery'amasanyalaze lyaffectinga gumba. Esooka bakubye ddala ddala essasi? Ya. Ne likuyingira mu nnyama? Amasanyalaze gakuba wena wena wena, naye nga Sooka oleke. wegatagetinze. Nga sasi bweti ne lijja? Aha. Sitegedde, mundu nga muvamu esasi oba just Muvamu essasi ery'amasanyalaze. Bano ababiri babeera eno emabega. Entebe ebeera eriko emiguwa, wano wansi bayiwawo amazzi okuba nga amasanyalaze gakuyingira bulungi. Nyondo Media. Yeah, you can watch videos, mommy. You can watch videos. Let me show you. Let me show you. Let me show you. I want to show you this one. Ah, ah. Chidich. Chidich. Yes. Watch this one. You want Cocomelon? You want Cocomelon? You. Eh, chitu yana chitata. Teteplayinga mwasuze mutya? Musiibye mutya? Mugyebaleko abatulaba yonna gye musinziira nga mutufollowinga, muli South Sudan, muli Khartoum, muli South Africa, muli Uganda, muli Kenya, muli Tanzania, n'abali wano mu UAE, yonna gye musinziirira ne mutulaba, banaye mugyebaleko, mwebale kufollowinga gubeera mbozi tubawa. Mwebalire ddala. Amannya yenze Nyondo Rosette. Nonyeza entulo entuufu naye mbuze. Amannya yenze Nyondo Rosette. Ndi ku mukutu ogwa Nyondo Media kwensinziira okubanga nkuweereza gwe wenna atulaba. Emboozi eyaleero asinyuvu si ya ssanyu. Bagamba nti buli omu waali walabira omwezi n'enjuba, era buli omu waali yamanya kikyayitamu. Mbadde ndudde okubaleetera emboozi nga zino, mbadde ndudde nga nina ensonga zange ng'omuntu, naye ate omuntu bwantuukirira nangamba, "Rosette, mbadde nsaba nsharingeko naawe story eno," sigaana, sigaana, sigaana. So olunaku olwolwaleero tuzze ne muganda waffe. Nali saaze wala, naye Mukama yali yatuyambako nti abaana abasinga abali wano stuck nga babuliddwa eka ne mu kibira, abasinga baali bagenda mu kaseera kali aka deportation, baali baddayo ewaka. So abaana kati abali stuck wano mu UAE tebakyali bangi nnyo nga luli, naye era munnange tekibulamu. Tulina sister waffe agenda kutubuuzaako. Tutandikire ddala awo, tubuuzeeko maama. Mujebaleko yonna gye musinzidde. Amannya mpitibwa Mase Agutu. Nzaalibwa e Uganda, ndi mukazi Musaamya. Bagutu babeera Basaamya? Agutu, Aguti? Agutu. Agutu. Mubeera Basaamya? Tuli Basaamya. Kazi mugera lulimi ki? Olusaamya. Lulimi lubeera Lusaamya? Babuuzeeko mu Lusaamya. Muliyo mutyeyo mwesi. Muli omutyeyo mwesi? Ye mujebaleko mwenna. Anyway, tuli Dubai. Naye Agutu yankubiddeko bambi ka message. I'll beat you. Yankubiddeko, I mean, yampereza ka message nga, "Rosette, mpaamu time tulemuko twogeremuko, nina ensonga zange ze nalyetaaze abalabi baffe Abanyondo Media bakole ki." Baziyiteeyitemuko balabe, era ensonga lwaki tuli wano. Okay, let me open for you the car. Let me open it. What do you want? What do you want from inside? Okimanyi akutta obuntu bwe n'abusibira mu mmotoka, kati ate ne bimulema okuggulawo, ate yabuteekayo naggalawo. Wallahi, I'm going to beat you. I'm going to beat you, baby. Abuteekayo naggalawo ate n'akaaba. Emwe ogwa omulaba. Anyway, tugende mu maaso. Ah, emboozi nga bwagipitiddemuuko, mbadde nsaba tugiwayewayemuko wano katonotono nga naali ku Nyondo Media alaba ssaawa eno agiraba. Ndi mukazi nga ndi maama w'omwana ow'omwaka gumu. Saawa zino yakaweza omwaka n'emyezi 3, naye nga ntenguwaliddwa okufuna engeri y'okudda waka. Kyekyakakaseeko nga nkulaba ku media, neŋŋamba kankutukirire. Daddy, sorry, but you're disturbing us. I'm not opening it again. Yala, take it. Ye mama. Sobole okufuna kiyambi yenna ali eyo, yenna yenna awuliriza story yange, yenna yenna mu nsi yonna yonna anaasobola okuba nga anyamba ne kyonna kyasobola okuba nga nzirayo waka. It's over there. Pick it. Kyokka mukambwe. Okay, come. Come, give me hug. Give me hug. Give me. Alina entondo. Hey, daddy. Hey, daddy naawe. Ayonka. Aa, agakwebaka. Naye nga wamuyonsa, eh? Yeah. Wamuteerako esimu mwebase mu motoka nakkiriza. Tukyusizaamu ka location olw'ensonga nti omuto ebbugumu libadde limususseeko ng'akaaba, tumutwale waka neyeebaka. Tukyusamu ka location tube nga tumuli kumpi. So katandikire ddala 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 ku ntandikwa nga aguti Agutu. Agutu ng'atunyumiza. Mbadde nkyabanyonyola nga we mbabadde mbanyonyola. Munansonyiwa, siri mulungi mu Luganda kuba ndi mukazi musaamya. Ah, bwe najja eno e Dubai, nalwawo okufuna omulimu. Kati mu process y'okuba nga nali ndi mu kunoonya mulimu, nga bwe mubimanyi abali e Dubai, nesiikana munnange nankwana. Engeri gye nali nti e Uganda siri mufumbo, saalekayo mwana, nengwa mu mukwano naye netutandika okuba nga tweyagala, nga tupulaninga bingi nnyo okuba nga tusobola okubeera wamu, nga naye talinayo kaana ewaabwe. Nga si mufumbo ewaka e Uganda? Si mufumbo. Bwe yakugamba? Bwe yangamba si mufumbo, talinayo mukazi, talinayo mwana. Twakizuula kuwadde nti oba yali mufumbo? Tewaaliwo kiraga nti mufumbo ewaabwe, nti oba alinayo mwana. Esimu abeera free ya communicating? Ng'abeera free. Bwentyo mu kwagala n'okungi, engeri gye salina mwana nga naye talina mwana, nenzija nfuna olubuto. Nga muluteesezza oba lwagwa bugwi nemugamba, "Ah, katululeke"? Lwagwamu bugwi. N'asanyuka nnyo nnyo kuba naye yali ayagala Like, mwali mwana. Temukigenderedde? Eh, twali tetukigenderedde. Nemusalawo mulukuume. Ne tusalawo. Oba yali talina mwana, Aha, tolina nange mwana. sirina mwana. Olwo nga Ng'ate tonatandika akola- kukola oba nga oli otandise okukola? Awo nali ntandise okukola period eyo, Oh. nga nawe akalimu kange kenkola. Olina kampani gy'okolera? Nina kampani gyenkolamu eya cleaning, nga bansasulayo 1000 lwa dirham ku mwezi. Naye ngera we ntyo we Osulawa? Nga nsula mu bed space. N'omwami wo? N'omwami wange. Abali e Dubai babimanyi. Kati mukadde ogenderera nga tupulaninga bingi n'omwami wange, bwe tutyo ng'emirimu gitambula bulungi, tuli basanyufu, buli kimu kirungi, nga tetusuubirayo muyaga okujja okubaawo okututuusa ku kadde kano kendiko. Ne tutuula ne tuteesa, twatuula naye ne tuteesa engeri gy'atalina mwana ng'ayagala mbeere naye Eva tukuze omwana waffe. Kati ng'alina insurance ya kampani, nga yamuwa insurance, yamuwa visa, ng'ate n'akasente ke kafuna ku mulimu kawerawerako okusinga ku kange. Kale nga tusobola otambuza obulamu mpola. Ne tujja tuteesa, n'aŋŋamba olubuto. Kale abantu balinga baŋŋamba, "Tozaalira wano, ddayo e Uganda ozaale, ddayo ewammwe ozaale omwana olyoke okomewo." Nga babyogera. Bwe najja nemugambako, nembimunyumiza, nembimugamba nga we nali bwe baali babiŋŋamba, nga sina Omwami. kyemanyi, nga sirina kyemanyi ekya Dubai. Najja nampa amagezi, nampa advice, naŋŋamba kiri better nenzaalira wano kuba alina insurance ya kampani. Insurance y'omwami ekola ku mwana? Eddwaliro sente teziba nnyingi. N'okufuna kaviza k'omwana kiba kyangu nnyo kuba abeera na insurance ya kampani. Insurance ya kampani nawe ekwatagana ne visa y'omwana? Nsuubira ene tugende mu maaso. Kati kale nga we yaŋŋamba nempuliriza, kubeera yali afaayo. Teyampisa bubi, yali afaayo nnyo, kyonna kyasobola ngaera mpisa bulungi. Akadde ne kagendera, ne kagendera, olubuto bwe lukula, bwe lukula, bwe tukola, bwe lukula, nze ne ntuuka ng'olubuto lukuze nnyo, nga sikyayiriba nnyo nga wali, sikyakola nnyo nnyo nnyo. Nafuye. Nga nafuyeemu amaanyi, sikyalina mangi gakola. Kampuni nejja nempuumuzaamuko, nempaka maternity leave, neŋŋamba soke nzaale neesumulule, ndyoke nzireyo ngende mu maaso n'emirimu. Omwami kati yali akola akadde ako. Jjukira nnake naliddemu okugamba awo emabega, bwe nali nva Uganda nakulira mikono gya senga wange. Senga wange nava mu bulamu bw'ensi, waliwo abaana bana. Neŋŋamba kanzije e Dubai mu bya cleaning bye nasookeramu, nsobole okuba nga nsobola okulabira bali abaana, kuba bwe nakulira nga Baali baana mbayisanga basengaawo? Baali baana basenga bange. Ng'oyo taata waabwe aliwa? Taata waabwe naye yafa dda. Taata we yali yafa nga senga yatulwanirira, yayiriba okuba Ate nga taata atuwa wo? ekyokulya. Taata wange mulwadde, nga talina maanyi gakola, mulwadde ali waka. Maama yayiriba, nga ne maama naye akasente talina. Taata yalwala ki? Mulwadde wa pressure. Mulwadde wa pressure? Takolayo? Takola, so ng'ali waka, maama nga yayiriba, nga maama tasobola. Nange nga njagala njiribe, nga wobimanyi omwana ng'okuze oyagala oyiribe. Olwo osobole ng'okomya mu kilaasi ki? Nakoma mu kyamusanvu. Teweeyongerayo? Seeyongerayo. Senga we yafiira? Nakoma mu kyamusanvu nembivaamu, nendaba nga embeera mbi nnyo, tewali kasente kanyongerayo mu Mu misomo. period eyo, okuva mu kyomusanvu, kuba mu kyomusanvu wa mwana muto, wali okola ki e Uganda? Mu period eyo nali nina, waliwo omukazi yali asibira nga kavaranda, nga ebya Uganda wobimanyi enviiri, nga ŋŋendawo nanjigiriza, nangamba bakote batya akaviiri ne basiba, era bwentyo byebyo byemmanyi bye nayiga, omulimu gwange ogw'omu mutwe. Kusiba nviiri? Kusiba nviiri ogw'omu mutwe gwe nnina. Idea yo kujja e Dubai ani agikuwa? Idea okujja e Dubai, oyo omukazi yalina muwala we omukulu eno e Dubai, ng'oyo omuwala obudde bwe yali akyali eno, kuba kati naye yaddayo e Uganda, nga waliwo ekikampani nga bakuwa free visa, era nga wobimanyi tujja kuteeramu visa kuleeta ojja okole. Nembayinga idea, nenga kanzije ngezeeko nsobole okuba nga ntetenkanya, okuba nga ndabirira abaana bali ewaka ne mama wange, muwayo kasente. Ne taata. Nange bwe ntambuza obulamu mpola mpola nsobola okubaawo. Kati ate bwe najja nefuna tata w'omwana nga Muntu mulamu. Muntu mulungi. Muntu mulungi nnyo ategeera. Obulamu ne bunyanguyiramu katonotono bwe yali akyaliwo. Kugwe naye nga yasasula bed space. Nga yasasula. Ani agula emmere? Yagula. So akasente ako kali 50,000 bwakafuna wakatematemanga otya? Nakatematemangamu ana nga wabali abaana. Ani alina abaana? Abaana kuliko omukulu waako alina emyaka sawa zino awezezza 24. Nga yeridda weewaka awo kuba ennyumba eyo baluddemu nnyo nnyo ne landlord abamanyi nti bano baana ba wano. Nga akatema mwana nembawa asobola osasula ka rent n'okufuna akatono ak'okulya. Nentemako 2. Nempaako baganda bange. Nina baganda bange kale embeera nabo si nnungi, si nti bali stable. Nebagabanyizaako. Nembagabanyizaako, netemako 3. 4 na 2 ze 6, tusigazaawo 4. Nentemako 3, nengawa maama 10 ne nesevingira. Newesevingira wagwa 10, tusigalamu ng'omuntu. 10 ya. Neera nga w'okimanyi teziwera. Tezimala. Nti omusajja yakuyamba ng'asobola okusasula ekitanda n'asasula n'emmere buli kimu n'akikola. Ekimu nga kimbeerawo. Bambi. Kati akadde ne katuuka nga ndi kumpi ozaala. Nali nga muwulira ku ssimu nga balina enkaayana okuva eyo ewaabwe. Enkaayana z'ettaka. Nga Eva babeera mu nkaayana. Najja ŋŋamba ali mu kugenda kumaliriza ebintu by'ettaka nti poloti yagigula mu mannya amafu. Ali mu kuddayo abimalirize. Akomewo. Kampani ng'emuwadde ka pass out akamutwala n'akamuzza tiketi. Bw'atyo bwe yagenda n'addamu owulira essimu yafudde accident. Sokolekedde ani akuwa message eyo? Nina mikwano gye gye nali nga njogerezeganya nagyo gye nali nga manyimanyiko kuba wayitawo ennaku 3 nga sikyamuwulirizaako ddala. Omwami yali nga neebuuza omwami yali nga ntekisi nga buli kanaku bw'ayogera nange. Ki ekyatuuseewo mu zino ennaku 3 bwe yatuuse e Uganda? Oba yaneefuulidde? Yaneefuulidde, yadduse. Kiki? Yeganye omwana kiki? Yadde buvunaanyizibwa. Yadduse yaneekutuddeko. Yandese kweno embeera Oba oludde gy'amanyi mwali mu Dubai ng'alimbye limye nti agenze waka, aneekutuleko. Alina wadduse. Oluto lukuze. Atidde obuvunaanyizibwa. Ng'adduse. Bye nali neebuuza. Kati nga toyagala na bakadde be oba baganda be? Bakadde be nali simanyiwo waabwe nga tesoogerezeganya nabo ku ssimu yange. Nga kuba okubabuuza, mbabuuzako ku Wawuliza ssimu ku ssimu y'omwami. y'omwami, nga mwogerezeganya kuli. Kati bo baali tebamanyiko ku mbeera ya lubuto, biki bikitwala tugende byonna? Baali bamanyi naye kaŋŋambe baali si bantu nti oba bansiima. So bagamba nti baali Baali so tebansiima, bwe teri omu kye ku bo nalaba. yakubigira, eh? Aa, okuggyako omukwano gw'omu yali wano e Dubai n'agenda. Yaddamu okunkubira akasimu n'aŋŋamba, kitalo nnyo, kibi nnyo. Ne mubuuza ekyaki. N'aŋŋamba okimanyi Saamu afudde. Kati sooka oleke ddiya. Omanyi anyway tulowooza ebintu bingi nga bwe walowooza nti oba maybe ayinza okuba nga yeekweka, abantu beebikka. I'm sorry to say, I'm sorry to say so. Onansonyiwa kino kyogera. Wakakasa otya? Walaba ku maziika, walaba ku malaalo, waliwo nekibakwatako nadda kituufu kubanga I'm sorry to say abantu bangi beebikka. Nti ayinza okuba agambye nti badde akulaga nti kiri okay natuuka ekiseera nalaba nga ovuna ezo tamalako nabwo n'adduka. Neyeebika, tokirowoozangako? Nali mu kikangabwa, era we yasooka okuŋŋamba nali neebuuzanga, era wombuuzizza nga neebuuza ebibuuzo bingi nga kisaala kikkiriza, naye yansindikira ebifaananyi. Yafa atya? Yafa accident ey'emmotoka. Yakuba ku bifaananyi by'obubenje? Yamundaga bundazi ng'ali mu sanduuku nga yeeyaze bulungi. Subhanallah wa ta'ala. Nandaga abantu nga batudde beetoolodde omufu. Awo kiba kimala maama, bambi awo muli emirembe, kiba kimala. Ah, mwana wa maama buli muntu. Ah, kyanumanya n'ensobebwa. Kati sooka oleke kaseera ako olutulukuza natera okuzaala. Olubuto olukuze. Ku kampani ng'okyakola? Aa, nga sikola, jjukira nti bali bampumuzza. Nga bali bakuwadde maternity leave? Ya, nga ndi waka. Nali nnyo mu shock nga kyali Okonfaminza kiruma. afudde. Kyali nali saakikkiriza, nalwawo kikkiriza muli mu mutima nga buli kimu kintunuulidde. Kati obuvunaanyizibwa bw'omwana, obwewaka, obw'oludda luno n'eri, akasente tekamala, nensobebwa. Tulina ennaku, ate Mukama alina ekintu kyeyatuwa, kyekintu kyokufa. Ebintu ebisigadde osobola okubikumingiza, naye ekintu kufa omuntu kukuvaako. Kati obulamu obutambuza otya mwana wa maama, oli lubuto? Olubuto lwange lwali lukuze, ngaera tebasobola kumpa tiketi kufuluma kuba lwali lutuuse nga lukuze, saana kutambula bulungi nga neesika bwesisi. Kati we twali tubeera ku bed space waliwo omukazi Omuganda, era bwe nti we natandika okulumwa nennomwa, nabasaba kimu: temukubira poliisi, temukubira ddwaliro lwa biwandiiko, bajja kumbuza omusajja Ebiwandiiko aliwa. Ebyani? Anti wano bakkiriza Waliyo kyalina visa ya kampani, si bwe kiri? Yali emaze yawe, yali etuuse ng'eweddeko. Aba omanyi nti kampani zigaba 2 years visa. Employment. Employment. Naye anti natuuka akaseera nga womanyi olubuto nga sikyasobola cleaning, nga wobimanyi ebya kampani, okuyonja, emirimu neginsukkako ngaomubiri tegukyasobola. Omwami kwe kuŋŋamba resigninge mbiwummuleko, mbeere waka nga sikyasobola kukola, ate nga ye asobola kukola, ng'ate asobola okuba nga ndabirira okutuusa paka wensumulukuka. Soke mpuumuleko, mbireko ebyokukola. Bwentyo kwe kubiwumulamu ne nresigninga nentuula waka okuba nga nsobola okuza olubuto mu mikono gye ate nga sikola. Bwekityo bwe kyali. Kati akaddako ng'amaze okufa. Eh, omwami n'akuwummuza? Eh, yali ampummuza. Noba nga tokyasasulwa? Aa, nga sisasulwa, nga mbeera waka, naye nga yali yakolawo yali yakola side eno bed space, side eno nga yateekawo room, nga mbeera mu room nga landlord, ninayo eno ka bed Eh, space. Ngeno waliyo bed space mwe nga musulayo? Aha, Naye bwekityo bwe kyali. Ate musula nabapangisa? Tetusula Ati nga nabapangisa. basasula ssente? Nga basasula ssente. Kati Nolekerawo okukola, kati waka Nendekerawo nokwasaganyangayo okukola. otya? Nalinga buli kimu ati nga yakikola. Yali musajja wavunaanyizibwa nnyo buli kimu. Ngamba zino ziwaweerezanga ewaka, noyambako bano abaana basenga? Nalinga nzija ku z'abapangisa ze basasudde, nga nange nga yampaako share ya 1000, ng'era ndujjako nenkola obuvunaanyizibwa wange era Kati nga ye n'agamba nti omusala gubadde okola, tuula ewaka, Eh. nsigale nga ngukuwa, ogenda obuvunanyizibwa bwe ewaka. Eh. Ah, ali musajja mulungi. Bwati bwe yali yateesa. Kati akaddako ng'amaze okufa, ebintu byali bizibu, ebya bed space byali bizibu nnyo. Abo abangi abawulira nti afudde batandika osenguka, abamu baddukanga nga tebasasudde. Embeera nebeera ngumu nnyo. Nga tonazaala? Nentuuka nenemererwa ebyokubeera ne bed space, nga ne sente sisobola kati kusasula, temukyali bantu, nembiwummuza. Luddawa? Mu kubiwummuza Nenfunayo eyo akatanda nembivako kuba mwenyini kizimbe nali sobola musasula rooms ziri ebbiri nga wekyalinga. Nenfunayo akatanda ka wansi nga eyo ekyo kizimbe villa eyo yali Abannayuganda nga baliwo bangi bawera. Kale nga oba oli awo ng'onaafumbyeyo akuleeterayo, onakuteddeyo ak'okunywa, ne bakuwanga ku mmere, ne bampanga ku mmere. Bwentyo nga bwe nali ntuse mu kiseera ky'okusumulukuka nga wayiseewo okuba omusajja yafa nga ndi mu myezi 8 ne weeks 2 nga ntuuse okusumulukuka. Kati bwentyo ekiseera ky'okusumuluka ne kituuka nga ndi mu kino ekifo nga kiri nakivaamu, ndi mu kino ekipya kye nali ngenzemu ekya Osasula otya gwe yali takola? Anti nalinawo akasente, era we nava eri akasente akaali kasembayo Kali kwalinga oterekaterekako. Ke nali nterekaterekako Kali emabega. mukuyambayambako. Era we natuuka nenkawa Noma landlord. yakuwa akasente kewaka nga okubako enjawulo. Nga nkubako Naye Dubai enjawulo. waliwo enjawulo. Waliwo enjawulo. Kazi nga netuli bangu. Waliwo enjawulo, era wakuwayo ka 20 osobola oterekayo ka 10. N'okozesaayo ka 10. N'okozesayo ka 10. Bwentyo ng'embeera nzibu nga w'obimanyi, kutetenkanya, kupambana Dubai nga w'omumanyi, akasana kano nga wokamanyi wekayokyayokya. Oli lubuto. Oli lubuto. Tatawo omwana taliiwo, Tolina yafa. wanganda wano, tolina nti oba ki, teri ali obulungi nti ajja okukuyamba, te gwe olina Buli omu okubayamba. apatikana. Buli omu ali mu kupatikana, kupambana. Nenzija nentandika okuba nga nnumizibwa olubuto, nnumizibwa werusirika ne luluma werusirika. Kati awo waliwo omukazi Omunnayuganda, mukazi yali mukulukulu nnyo, mukulukulu myaka akansuubire nga mu 50, kuba yali mukulu nga n'enviiri olaba zikyuse. Naye aluddemu muno mu Dubai, yali aluddemu nnyo. Era nazaayira waka omwana, sasa wamuzaalira mu ddwaliro, tewaliwo kasente, tewaliwo buyambi. Eh, ono ani akuzaalisayo omukyala? Ah, abantu nga bagumu. Nazaayira waka. Naye kati omwana ono azaaliddwa ewaka, nga tazaaliddwa mu ddwaliro, tewaliyo kagundi konna ka document konna ku mwana, tewali wadde ka record. Omwana bagenda kufuluma atya? Nja kanzije mpolampola wembimenyamenyamu. Nkyebuuza bwebuuza, tugende. Kati embeera netandika okuba nga egendagendako, at least singa wali nga maze osumulukuka. Engeri gye nalinamu omulimu gwange ogw'omu mutwe nti nsobola okutuula nensibayo kaviiri. Wazaala buzaazi ne Katonda naye n'engeri gyamba abantu, kati singa ali wakusala. Nazaala buzaazi. Kati nga nkusibayo nompayo ka 20 nentereka, nenkusibayo nompayo ka 50 nentereka, bwentyo nga nsondasonda. N'osasula ka rent, n'ogulya omwana pampa, Newe nali nga amata. nabo Bannayuganda, ng'era oli olaba akusituliddeko omwana, amuwaddeyo N'osiba. obuugi, n'opambana mpola mpola. Eno omwana bwakula bwakula. Ah, nali ndi awo ne wabayo ajja ŋŋamba nti waliyo Omuchina. Bintu Olwo omwana ali mu bbanga ki? Olwo omwana weziza omwaka. Mbadde mpambana naye era ng'embeera si nnungi. Era we nawulira kino eky'Omuchina nakiremerako nnyo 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 nnyo. Bwetyo bwatyo nanconnectinga, amala okunconnectinga oyo omukyala, ne omukyala oyo omukulu eyali anzaalisa ng'era akyali awo mu ekyo ekifo. Ne mugamba, nkusaba ondabirizeeko mutabani wange ono. Ngende nkole. Ngende nkole. Wakinakwayo akasente. Ebwenkolayo guno nali musuubiza, newenkolayo guno omwezi nenfunako akasente, nja kusobola okukola empapula z'omwana. Tufulume. Tufulume. Jjukira omukyala agaba akasente akategerekeka. Akasente ke omwezi. Kaba kawera. Bwentyo teyali mubi, yakkiriza bukkiriza. Ne mukwasa omwana neŋŋenda mu China, naye naakatuuka mu China wiiki emu, ah, Babasuna, babasuna guno omulundi guli ogwasookera ddala ddala oba guno ogusembyeyo? Kuba Kubanga ndoza bakakuba emirundi giringanga emirundi giwezeeko, nolwa omulundi ogwasookera ddala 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 mwewali. Nali muguno ogwokubiri, kuba mirundi mingi nali muguno ogwokubiri. Waliwo ogwakyaka nnyo ogwasooka ne kuddako ogwokubiri, bakubira mu gwakubiri. Gwakubiri nali sibimanyi, era e Uganda tetubirabangako nti basobola okujja abasirikale ne babakwata mwenna ne babatwala. Nali sibiwulyako era nga sibimanyi. Ah. Bwe batyo we bajja, bajja kiro nga muli ku mapeesa, nga tuli ku mapeesa munda, ne basalako ekifo kyonna, ne bateeka waggulu helicopter ku kizimbe obutasobola nti tosobola kubuuka mbu oba wetta, olina oguma bakutwale. Helicopter waggulu eba ekola ki? Etangawaza, ekitangawaza waggulu ne kamera bali eri babeera balaba buli kimu ekigenda mu maaso waggulu. Kati bano abali wansi babeera n'embwa, nga singa oba ofuluma mu mulyango nti odduka, balina embwa ziringa bantu nnene. Zitegeera. Zitegeera, era wekukwata ekulumira ddala. Kati nga kuguma bugumi. Waliko belabako nga bali mu kudduka? Akaseera kaali kazibu nnyo. Atolina kyolaba. Kaali kazibu. Nasooka n'empunga n'empunga nga neetooloola engeri gye nti ndese omwana, taata we yafa. Badde nakajja nkole ebiwandiiko, nfuneyo kasente nfulume. Nali mukadde kazibu nnyo. Owongeddewaawo. Ng'ate we ndowooza okuba nti oba nziruke, mpulira eri, kuba twali ku floor ya 6, mpulira eno ku floor eyokuna, mpulira bali mu bakuba, bawagana, bagamba mutuleke, babakuba, babasiba, babasindika. Kati nga byonna mbibalabalamu nga mpunze, kaba kadde kazibu nnyo. Era bwe tutyo ne twegayira mu room munda mu kizimbe, room gye twali tusulamu, kuba twadduka eri gye twali tusula, tusula ku kizimbe, tukola ku kizimbe. Nali ndi awo, bajja n'ennyondo, oluggi balukuba, balukuba, balumenya. Bwe bayingira basooka kutunuzaamu emmundu. Eyo emmundu teba ya ssasi, eba y'amasannyalaze, nti wekkuba omukono egumenya, naye nga teguyise musaayi, tegulaga nti gumenyese, naye gumenyeka completely. Like gusanyalala? Gusanyalala forever. Eggumba essasi ery'amasannyalaze lyaffectinga ggumba. Bakubye ddala ddala essasi? Ya. Nerikuyingira mu nyama? Amasannyalaze gakuba wena wena wena, naye nga wegatargetinze. Nga sasi bweri nerijja? Aha. Sitegedde, mundu nga muvamu esasi oba just? Muvamu essasi ery'amasannyalaze. Nerikuyingira? Nerikuyingira wena, nerikukuba n'ogwa wansi newegolola. Neyingira munda mu nyama? Likubuliramu. Simanyi oba sasi kika ki, ndowooza abali baddeko mu China basobola kitegeera. Baba n'emmundu ezo, waba kubye ku kigere, wena wena wano wena oba oyaka amasanyalaze, wena okuba enduulu, amasazi gaba gakuba. Oba kibaita okukubisa amasanyalaze? Naye eggumba lino limenyeka wano waba akubye, naye wenna omubiri guba gufu. Naawe baalikuba? Nzija n'emboozi. Kati bakuba nomenye, olwaka tumanyi Luganda, omanyi okiyitibwa okumenyeka nti omenyeka toddamu tambula. Osanyalala kyoba ogamba? Kusanyalala. Kubanga okumenya kitegeeza omuntu oba omenyesa eggumba, tosobola kuyimirira. Oba tosobola kukozesa kino ekigere. Kituufu, naye nti kakati tosobola kusigala kuyimirira, oba ogwa. Ogwa, ya, ogwa n'okuba enduulu. Tugambe kusanyalala, tosobola kumenyeka. Kugambe kusanyalala, anti osanyalala paka paka. Yes, tosobola kumovinga, tosobola kukozesa kigere. Kubanga singa gwe singa olina wamenyeka, kati gwe okugulu kwamenyekako, kwe kumenyeka. Okay, nga omusaayi gufulumye. Yes, okumenyeka. Okumenyeka. Munansonyiwa, siri Tebali ki gaba masanyalaze. Siri mulungi mu Luganda, munansonyiwa, mpambana Luganda. Kituufu. Akadde kaali kazibu. Walimu abalwadde b'emitima, ng'oli agwa wansi n'akuba enduulu, ne bakwata omuggo. Balina gino emiggo giba miwanvu, giba gya bibaawo. Bakukuba ne bakuba nga bagamba weekoza yimuka. Bano abasajja baba bakambwe nnyo, bajja basibye bonna bonna nga balese maaso gokka. Tosobola kubalaba. Tosobola kumulaba ng'era ye azze kukucunya kukutwala, ye aba tayagala kumanya. Bakuba ne bakuba. Nze we bantuukako mu ruumu, kuba basookera kuba n'ababogo balina nnyo amaanyi n'empaka. Bo baakubibwa nnyo, naye nze we bantuukako de nali maze owunga nga nguddemu ekikangabwa nga zenna mpunze. Ne bankwata ne bansindika wansi. Kunsindika wansi, oli naninnya wano mu mugongo, omulala n'anteeka emikono emabega. Bakusaako empingu. Naye ninamu ssente zange muno ze nali nterese, kuba omuchina mu nnaku 3 bakugabayo akasente k'emmere. Bambi. Bakuwayo 600 olw'emmere. Kati lwali mu nsawo nga n'essimu ngitadde wano mu kifuba mu mabeere nga nnyambadde bulungi. Muzino engoye era ze ndimu. Ne bansiba emabega, oli omusajja n'ajja n'atwala ssente n'aziyiwa wansi. N'aggyamu essimu n'agiteeka wansi n'agirinnyako. N'agyasayasa. N'agyasa. N'aŋŋamba sibaako ne kye njogera kyonna, ajja kunkuba eryo essasi ng'olwedda alikutte alintunuzzaamu. N'aŋŋamba nzibirire amaaso. Obutalaba bali bye babakola nti nnyinza okutiira ddala. Kuba babayisa bubi nnyo nnyo nnyo. Abakazi, abasajja, Abachina bonna nga ffenna batukubira wamu. Tomanya ani mukama wo naye bamukuba aba akaaba lulwe. Bwe batyo abamu bayambukanga ne bayingira eri mu ceiling board mu kizimbe munda okwekweka. Akadde ako nga kavuyo buli omu aba yeerwanako. Ne mbagamba nina omwana munnyambe. Omwana talina taata munnyambe, omwana mulese ali waka munnyambe oba muntwala. Muntwale n'omwana. Ne baŋŋamba sirika tobaako ky'oyogera olina okuddayo waka. Bwe tutyo ekimotoka kiba tekiriimu ntebe ekitutwala. Olina okuba nga oli yeebaka oludda lw'eno ne yeebaka ne yeebaka, baba bangi bantu nga ana mu kamotoka kamu. Mwenna babasibye emikono n'ebigere kubaako empingo, tosobola kudduka. Bwe batyo era bwe baatutuusa, baatutuusiza ku immigration. Bwe baatutuusa awo, buli omu n'atandika omuggyako ebinkumu n'amaaso. Basajja baba bakambwe nnyo, abaali bamenyese nga bakaaba lwabwe, abalina omusaayi guyiika lwabwe, tebaagala kumanya, teri makerenda, teri ki. Abalinamu ebiwandiiko nga bikyaliko bikyatambula kati nga ndagamuntu eya wano. Olwo lunaku bakutwalirawo. Uganda. Bakutwalirawo olwo lwennyini. Waka. Waka. Kati mwe abalinamu ebiwandiiko nti oli yalina busikooni, visa yo yaggwako biki, mwe balina we batuteeka kusooka. Kuba ffe tubeera ba process. Twali bantu 400 mu kizimbe. Naye ffenna baatukwata tekuli yasimatuka. Aga Katonda mu ggulu. Kati we baatujja awo zaali 7:00, teri kulya, tetulina ke tulidde okuva kiro paka 7:00 ogw'emisana tuli awo. Ne batutwala mu kkomera. Akwagaliza ekomera aba akwagaliza ntaana. Kwegamba enjogera eyo gwe wagirozaako wakitegeera, kuba kati ffe abasinga tuli eno tuwooza kimu, akwagaliza ekkomera aba akwagaliza ntaana. Kati gwe wakirabako? Nakirabako. N'omanya amakulu g'olugero? Nakirabako n'amaaso n'ekirozaako. Teri nsi nti erimu ekkomera eddungi, ekkomera liba kkomera. Kantereere. Mulimu abagamba nti Uganda amakomera gaayo mafu, era omuntu abonaabonera mu kkomera, naye ate amakomera g'eyo mu nsi ng'ezo ezaakulaakulana amakomera gaba malungi, obeera nayo n'okweyagala ne weeyagala. Kati tuwe ekifaananyi ekirungi. Ekkomera ly'eno kkomera zzibu nnyo. Okay, liyinza okuba nga lirina kkala nnungi ku kisenge, oba wansi walungi, Nti ekizimbe ekirungi basementingawo. kye mugenda okubeeramu. Naye ekkomera ly'eno obanga ali eyafa dda naye ng'okyali mulamu. Bwe batutuusa Kkomera twasangawo babeera bakazi. Mu kkomera lyaffe eryabakazi baba bakazi. Batusookeza mu kiroom ne basooka babajjako emisaayi okumanya muyimiridde mutya, mulina bulwadde ki, munywa ku kayaga oba muli oba muli muli normal, muli kwalaali. Bwe bamanya results zammwe zifuluma nga babawa biyunifoomu. Kati abanywa ku biragalalagala, eddwaliro lyabwe, ekkomera lyabwe liba lyanjawulo? Liba lyanjawulo kuba abo babeera eri wansi. Wano waliwo basement wansi eno, lyonna libakomera eri wansi. Kati we baamala nga batutwala mu kiroom ffenna. Sooka tekwali bulangiti, kiroom kirimu AC, muganda wange. Mpulira AC baginyumyako nti wano AC kukuba nenzimba ebigere. AC yankuba, AC yali nnyingi, abalina ebifuba ne bakolola, AC nnyingi. Zaali zakawera 10:00 ez'ekiro, olwo tukyatudde tukyalimu ekikangabwa, bakaba bakaaba, basaba basaba, SWAT neyingira neera. Eri ebakwata? Yatukwata. Neyingira. Luno bajja batulaga face yaabwe entuufu, basajja 6 munda, omu omu bakutwala eri mu karoom. Akakaroom kakucunya kwogera sente z'olina, mirundi emeka gy'okoze, mukola mutya, kafaanana katya, era kabeeramu ki? Nzija bwe batandika otwala, already nali mu kutya, naye nga buli agenda tebamuzza eno, ko bamanyi bwe bakuzza eno ojja kwogera otutiise. Agenda nga bamukyusa. Turn yali yange. Bw'oyingira bw'oti, wabeerawo omusajja bayambadde ekikanzu, akutte ekitambala ky'amagye, kiba ky'amagye, kiba ku mutwe, akyesiba ku mutwe n'olupapula. Oli abeerawo ne kamera, oli abeerawo nga ye atudde, ndowooza oba ye omunene waabwe ku ntebe. Bano ababiri babeera eno emabega. Entebe ebeera eriko emiguwa, wano wansi bayiwawo amazzi okuba nga amasannyalaze gakuyingira bulungi. Lyekomera lya wano? Lyekomera lya wano, lyekomera lya wano lyetwayitamu. Okifiiringa otya nga gakuyingira? Galuma. Kyolina okugamba, amasannyalaze galuma. Ogawulira munda mu mubiri? Ogawulira munda mu mubiri, gakaza n'omutima, kubanga omutima gukuba gulinga ogukaze, weena okaze muli bwe gato we galuma. Katonda akubuuza, aha, tubuulire, tuula otunule eno. Omusajja aba atudde mu maaso, olina okuyimirira ng'omutunulidde. Eno entebe bali bakusika ne bakutuzaako, ntebe y'amasannyalaze. Gakuba wenna, wogezaako okuba nga ogiraba oti, bali bakukwata. Jjukira abasajja balina amaanyi. Bwe tutyo ne batukuba amasannyalaze, netuddayo bwe twali tusula ffenna, era ne batuzaamu. Nga bamazeemu no bamalayo? Eh, batumazeeyo ffenna. Ne balizaamu ne bateeka wamu. Batutamu ne batugalira neera kiba step by step eba yakatandika. Enkeera ziba zakawera 4:00 ez'okumakya, neera bajja bakima omu ku omu. Process yemu oba eno ndala? Yemu, bakyali kwemu. Bagala obagambe sente meka z'okoze, kubeera sente bazaagala nga bakutte mu China. Kyobeera obagambye kiba tekibamalira, baba balina kuzzaayo. Bakubuuza bingi, amannya ga mukamaawo. Aba bamukama baffe tuba tetubamanyi mannya kuba gabeera mu lulimi lwabwe, tosobola ddusoma. Babeera n'ababavunulira ennimi. Kati bagala obagambe mukamaawo sente meka zowakasevinga, okuba nazo bazaagala, tolina kuva wano ng'ozirina. Sente zewali ofunye mu China olina oziva wano ng'ozirese wano. Ate oba nga nasindika Uganda? Olina okugamba abantu bazikomyewo wano. Gwe olina ogenda nga tolina kyolina. Kati mu process eyo yonna yonna ngamba gamba nina omwana, Eva, nkaaba nina omwana, munyambe wekuba oba kunsiba oba kunzizaayo. Musibe n'omwana wange. Musibe n'omwana wange. Omutima gukuluma ogwa maama. Omutima nga Okyalimu kiri gunnuma. ekyomusajja yakafa. Omusajja yakafa, ebizibu bingi. Batukima zaali ssaawa 4, naye bakima omu ku omu kutukuba mbooko. Bakugalamiza? Oba oyimiridde bakukuba paka wokakkala n'ofukamira wansi we bakuleka. Kati anti woba oyingidde mu kaluumu, oli avuddeyo takugambye kiriyo, bw'oyingira tomanyi kiriyo, kukukuba, kukusamba. Abasajja bakuba, baagala bakulabe ng'oba oguddeko wansi ozirise, naloka bakuleka. Nakubwa, nina ebitundu ebirala byesasobola kulaga ku kamera, naye ng'oyo yenna gwe baali basibyeko mu Muchina amanyi kyenjogerako nti eno bakuba. Bano abasajja babeera serious ate bazibu nnyo. Bakambwe. Bakambwe nnyo, tebalina kisa. Olwo ovaayo otya? Kati tujja kuba tubeera tulina process bbiri. Nze eyange nalina nti nina omwana. Kati nagenda mu kooti emirundi ebiri. Kooti eyasooka yali eno kooti yaabwe eyaabwe, tekubako kwogera mbu najja nenkola bwenti nenkola bwenti. Aa, kooti yaabwe bakubuuza bibuuzo, gamba ye oba nedda. Eh, twali kunnyonnyola. Tewali kunnyonnyola. A, B, C, D, E, F, G, yes. Ah, ah, eh. Kino kiri, kino kiri. Wakikola. No. Eh, eh, eh. Ye. Nedda. Aha. Anti munnange twali Aa, teri kwenyonyolako, tebaagala manya bintu byo. Kati nga bambuuza, Omuchina omumazeemu bbanga ki? Mbadde naakayingira nga ndi mupya. Tebagenda kubuuza mbu tugambe wakayingira oli mupya oba nedda. Omuchina obadde omukolamu, ye oba nedda? Ye. Alina yali akuwaddeko ku ssente oba nedda? Ye yali ampaddeko kasente k'emmere. Tosobola gamba nedda kuba already babeera bamaze dda okebera mu system buli kimu nga bakimanyi, buli Tosobola linnya balimba. bakumanyi wenna, tosobola kulimba. Nali ndi awo nga mbazizaayo nga bankyusa akaluumu akalala. Kati baneeno bannange saddamu balaba, nabalabanga bayitawo kuba buli kiro 1:00 batuwayo obukerenda obutwebasa. Olwo nga musula mu ki AC? AC kiba kingi. Temuba nakakwebeka konna? Oba Twali ne muntu wammwe bulangiti yenna naye- ajjayoko n'ababuuzaako? Ah, ah, teri, eri teri. Endya mulya mutya? Endya tulya kobus, ogimanyi gino emigaati egyakala, kobus eyo. Ensujju bakwata ne bagikuba mu blender ne bagiyiwamu amazzi n'etokota nga teriimu munnyo, ne kobus ne kyayi ow'amajaani mu kakopo akatono kano akatono kommanya kemunyweramu soda ali mu gulusa. Olwo ku mazzi ag'okunywa gabeeramu? Mwegali gaba ga taapu nga babasibidde aga taapu gonywa. Kati embeera yali nzibu nnyo, embeera yansukkako neneebuza ebibuuzo bingi. Tebakukkiriza kuba ssimu. Kati ng'omukyala takimanyi alina omwana we, tomuwulizangako? Simuwulizangako, simanyi. Naye tamanyi kikyakutuukako. Tamanyi nakyantuukako. Neneeyongera ddala okuzoleka. Kati nga naba abatuvunanyizibwako bwe bajja eri mu kkomera tebagala kuwuliriza bintu byo kuba bali banoonya kubongeza ddaala mu byamateeka ga wano. Bagala kubongeza ddala. Kati bo tebakufaako kuba buli we Bakola bakwata mulimu gwabwe. bafuna. Gwe buli wobeerawo bafuna, bo tebalina kye bafiirwa. Kati gwe afiirwa. Eri teri kuyomba, teri kuboggolera, teri kuboggolera munno, teri kutula na muwala munno n'omukwata mu ngalo ki. Temunyumya? Tebikkirizibwa. Temunyumya, obeera byo stress muziddawa? Oli otya, biki biki, kiwedde. Stress. Stress ziba stress. Era kano akakerenda kasita bakakukuwa toddamu lowooza kintu kyonna. Sooka leke. Bakuwa akakerenda akakusangulako ebirowoozo? Batuwa obukerenda buli kanaku. Ne kakuzoliza? N'obeerawo toddamu lowooza oba linnya ly'oggwana oba oli lwaki oli mu kkomera. Aa, gobeera Gamba amazima ga bwezaawo. Katonda mu ggulu. Weebaka bwebasi, toddamu. Bakuwa akakerenda, kasita okamira weerabira bina ebiri ku nsi. Aha, bamanyi- Tomanyi wooli, bamanyi tomanyi n'essaawa gwali, just zaako. kulya, kunywa, baasi. Bamanyi n'essaawa Kakugwako zaako. nga ebirowoozo biddayo. Nga oddayo neera otandika okaaba buto. Kamalako nga bbanga ki ku mutwe? Bamanyi awazaako kuba bali nga batutuwa 4:00 ez'ekiro. 11:00 sharp akadde kaba kavuga mu kkomera. Ng'okawulira. Eh, Olwo nga oba nakali ozuukuse. kavuddeko, Awo ng'ebirowoozo nga neera bikomawo. otandika okuwulira bubi, owulira ennaku gaalaki ndi mu kkomera. Awo ng'obirowooza nga Nga bikomawo. obupiikinga. Aha. Kati ate bwe baleeta buno obukyayi obutono ku makya, muga bwe munaasena kacyayi buno obusookerwako obw'amajaani, bw'okanywa bw'oti, ako kateeka buli omu alina okukanywa. Teekubega oba toyagala. Bw'okanywa bw'oti nga neera oddamu otulo. Bo bakufuulira ddala n'olowooza nti wali waka, era nga bakugamba mulimu bangi be bajjako abaana eyo mu kkomera. Sigenda kwatula nsi na nsi, naye ab'amawanga agawano nga bali eyo babajjako abaana, babafuulira ddala nga abatategeera. Babasiba, eh? Babasiba ab'embuto. Wali ekomera ly'embuto, wali ekomera ly'abaana, wali ekomera lya Ery'abaana litya? Ery'abakulu. Mbadde manyi omuzadde we bakusiba, bakusiba n'omwana wo. Nedda. Bakujjako omwana. Omwana okomamu. Newekaba nga kawere? Newekaba kawere. Bakateeka kanaku waako? lumu toddamu kalaba paka nga ekibonerezo kyo kiweddeyo. Ddi ebyogero bikakasa? Byenjogera bituufu. Nekuba kalunaku lumu togenda kayonsa? Aa. Bamukwetako n'omuyonsa? Nedda, abaana gye bali bano be bakwata nga nina bakuta oli lubuto ne Bano bakutwala. bakuteeka. Kasita ozaala oyo omwana mwerabire bulamu bwo bwonna. Ga amazima ga Katonda. Toliddamu mulaba. Ani ebikugamba? Sente ani yabiŋŋamba? Byenjogera bye mbaddemu. Wali mbaddewo emyezi 2 nga buli kimu nkiraba. Myezi 2? Buli kimu nga nkiraba. Kati eno wansi eno wabeerayo bano ab'enjaga, ng'ono bamukwata anywa njaga. Akukusa. Ono bamukwata ku airport ng'aleeta enjaga. Babasiba Ono- bbanga ki? Aba basiba myaka 24. Eyo si life imprisonment? Ebeera nga life imprisonment, emyaka 24 ogimanyi ng'oli mukomera. 24. Tebakutuka ne bafiira omu ebirowoozo? Betta. Abamu betta? Abamu betta, abamu betta. Babeereyo wansi mu ground? Babeereyo wansi. Basement. Tebavaayo. Newowulira Kati enduulu tebabalabako? ng'oba bali mu kulwana, abasirikale tebagendayo eri, baba bafuulawo waka. Kati ndoza nabo baba buno obuntu. Eh. Kati ha, Eri tolowooza na ku musajja nti oba oyagala musajja. Buno obukerenda bw'amaanyi nnyo, ndowooza bwe bukutta buli kimu ne Nobeera ngaobadde bukutta. obeera naye appetite ekomawo. Ah, ah. Nga emboozi y'ekkomera ng'etiisa mwana wa maama, lwakuba nti munnange ekkomera terisobola kwewalika. Eh. Kale waliwo weryewalika n'osalawo obutakola ebyo tteeka kyerigaana, okiraba. Naye kati nga mmwe embeera ebasindikiriza okugenda mu China, omuntu gwe sijja kusalya musango lwaki mugendayo, mukimanyi bumenyi bw'amateeka. Munnange oluusi kugenda kugezaako ng'embeera ekoze eki? Ng'egaanye. Ng'egaanye. Naye ng'ekkomera teryewalika nga bwe nkyogedde, nga newankubadde osobola ogezaako okulyewala nga tokola nga oba tomenya mateeka, kubanga omuntu ategeera obeera omanyi nti kino tekikkirizibwa, kiri tekikkirizibwa, kino tekikkirizibwa, kiri tekikkirizibwa, naye waliwo wosobola oddigwamu accidentally. Embeera nekukaka. Badde bazina naye tumalirize. Anyway, kati bwe najja nenkaaba nnyo nnyo nga bambuuza, tukuzaayo, tukuzaayo oba tolina mwana, tukuzaayo. Nenemyako ne ŋŋamba waakiri okudda nga sirina mwana kanfe, naye sisala kkubo tinva mukomera Kugenda nga sirina mbuzira mwana. Waka ngenda simanyi kujjuza biwandiiko bidda waka, sijja bikola, ŋŋaanye. Balaba nga nina emputtu, bagiyita mputtu, nemereza nkaliza nti sigenda, nina okugenda n'ebyange n'omwana wange waka. Nali ndi awo ng'omusirikale ajja mu room ng'ayita erinnya lyange. Tubeera ne zi ID mu nsi, ng'obeerako omusango gwe wakola, erinnya lyo n'akafaananyi. Ate kati bano bo tebamanyi kusoma mannya gaffe, gali mu Luzungu, bali bo bamanyi Luwalabu. Kati basooka kusikaninga akuuma ku ID yo nga bamanya nti ono gwe batageze yakoze kino na kino. Omukazi we yajja n'ankima n'ansiba empingo nga mukambwe muzibu. Tambula Birimu n'empingu? Bakusiba bigere na mikono, kuba nti tosobola kukola bwoti, tosobola kudduka. Anga omutima gukuba, ngamba oba ntwalawa, nkoze eki? We natuuka wansi wabeerawo akatu kabanga kakeegi, otuula bwoti munda omwo, waggulu waba katimba kafo kakutuula, bakuba wuwi mazzi ga kunywa, bakunywesa bunywesa eno emitwetetu eno, nga kyekibonerezo kyani mu kufuna, kubanga nemeddeko sidda Uganda nga sirina mwana oyo. Bwe bampa ekibonerezo kyali kya nnaku 3, ne balaba nga kituufu nemeddeko, nga buli webajja bambuuza, "Okkiriza tukuzeeyo oba okyalemeddeko, oyagala kuddayo na mwana?" Nga nemerako, nedda, nzirayo na mwana, wakyokka kunzita munyambe mukikole munzite, naye siddayo waka nendeka omwana oyo ku ddungu kubonaabona. Kati eno wiiki eno yennyini gye tulimu eno, lwali lwa Mande, akulira mu bakazi omunene w'ekkomera omusirikale najja, abadde alinamu ku kisa oba muzadde, alabika muzadde. Bona baba bazadde, nekisinziira emitima. Mitima, bona baba bazadde, muganda wange. N'aleeta omuntu amanyi Oluzungu okunvunulira, n'aŋŋamba ambuuze lwaki siri kwagala kudda waka, lwaki nkwagala kubeera mu kkomera, lwaki nemeddeko omwana mutwalo, omwana talina taata. Nemwegayirira, omwana taata we yafa, omwana emikono gye namulekamu sigimanyi, tebamanyi nti oba bamanyi Tebamanyi Uganda. Omwana wange, yes. Omwana muto, sisobola kuleka mwana oyo kubonaabona ku mbeera y'eddungu. Omukazi nenkaaba, nenfukamya, nemukaabirira, nemukwata ku bigere bwe nti wendemedde ku bigere bye, nangamba kiri fine. Nomugamba omwana wange. Nja kwogera n'abanene, tulabe kye bazzaako. Ng'omutima gukuli gutya? Nga omutima kati tegukyalimu, kubanga kati mpise mu bingi, sikyalina mutima, okutya kwonna kuwedde, ndi awo sikyalina kyendowooza. Olwokubiri nali ndi awo nga mpita ku kizindaalo, nga ŋŋamba naabeko mpunyeko bulungi, kuba eri tetuba na sabbuuni. Ku Sande lwe bagaba akasabbuuni onaaba n'owunyako obulungi. Bandetera akasabbuuni nga naabeko mpunye bulungi, njoze ku yunifoomu zange. Waliwo omunene ajja okujja ava Dubai, ayagala kunsinkana, akulira abakazi. Omukazi era we yajja nemunyonyola story yonna, nanyonyola najja tya Dubai, mbaddewo ntya obulamu, tata w'omwana nzadde ntya, buli kimu nekimunyonyola. Naŋŋamba ngenda kukola ku fayiro yo, mpaamu olunaku lumu. Lwali lwakuna ekiro, naŋŋamba tubadde tugoberera abantu ewantu gye wava okukyojja Dubai, kuba bagoberera mu system kulaba watambula otya, obaddewa, naye tulina omuntu gwe twafunye ali ebweru akulinze, naye tuli kuwa option bbiri, olondeko emu: either tukutwala Abu Dhabi tukuggyeko omwana toliddamu mulaba, kube nabaana abalenzi abayigiriza amagye, tukuzeeyo ewammwe, oba tukuwe guarantee eya wiiki 2, tukute ogende ofune engeri gy'ofunamu ebiwandiiko, ekibaluwa ekiraga nti omwana wuwo, ofulume eggwanga. Ku bibiri olonzeeko ki? Era nabadde sirina option, nenondako ekyokufuluma, negamba muzikirize nfulume. Sanga omwana wange. Sanga omwana wange ndabe Mutima embeera. gw'omuzadde osobola kuleka mwana mabega. Omwana Waakiri gw'olabyeko okufa. aluma. Nga munyambe kangende ndabe nkole chance ndabe ekinaabeerawo. Naye era bakufulumizza sirina kenina. Sirina Kati ngoye. osulawo oyo omukyala. Omukyala ya. Yakubudamizzaako. Yabudamizza mu kadira alinamu akatebe w'ensula akasofa n'omwana. Bambi webale maama, webale kuba na mutima ogwo. Omwana talina mmere. Sirina kagoye nti oba nkyusa ku mubiri. Wabula mbeera kati bwe Omwana tewetaaga. talina mata, embeera nzibu ezibuwalidde. Kati maama taata bali wakati balina wadde kantu ke basobola kutunda gamba nti Tebalina tulina nabo omwana. embeera mbi. Embeera mbi nnyo nabo bakaaba. Nkaabire nabo bakaaba bbiiru nnyingi eno omwana wange. Anyway, ensonga lwaki mbadde na stoppingamuuko okuleeta stories zino eno. Of course nga abantu bangi tosobola bamalayo, ate nga oluusi sometimes abantu nabo ng'olaba embeera oluusi si nnungi, naye ekirungi kya byonna nti engalo tezikola ki, tezenkanankana. Katonda yazitona nga tezenkanankana. Era kale muli natuukamu ekiseera ne ŋŋamba oba ndi mu kubotheringa abantu oba abantu ndi mu banyigiriza nnyo, naye ate munnange abantu babeera banjawulo n'abapya bangi abeeyunga ku guno omukutu abadde bataliiko. So mwenna mwenna baali batuyambyeko, abali yambayeko omuntu yenna yenna ku mukutu guno, bannange mbeebaza era nsaba Mukama Katonda abatuweere omukisa. Kyalo ono nga bwe nabagambye nti mbadde ndudde okukola stories zino eno, of course nga nyina ensonga yange gye mmaze n'enjatula, naye ate mbadde nga sibagamba nti nedda sijja gikola ki, twala tugende, naye nga mbadde oluusi bawa appointments olwa oli awo nesikola ki, nesisobola oba ne mbalabira eyo nze nga kyembeera nsobodde naye nga sibaleese mu ki, oba nenyigirizaako eyo ne mbaako benkola ki, bensisinkana mu buntu ne baako engeri gye bayambamuko naye nga sibaleese mu ki, mu kamera. Naye ate nabo bennyini nnyini bambi tojja kudda ku muntu y'omu buli kadde omugambe munnange waliwo ono ABCD ABCD. Kati wabeerawo ko abalabe tuba twetaaga oba oliawo nga gye bali eyo mulina ekisa ng'osobola okuyambako. So omukyala ono nze mu kusookera ddala nafuse ne mu okuvunaana nembuuza lwaki twagala nozalira ewaka, lwaki tewakola bwoti ABCD ABCD, naye yangambye kakkana nkunyonyola embeera yange olabe. So teyagaana buganyi kudda waka, olaba nga omwami yalinawo akasente weekali bateesezza bya mu bulungi, naye munnange ensonga ey'okufa, ensonga ey'okulwala, ensonga ey'okufiirwa emirimu sifa bagyeyagaliza. Era nga nsaba gwe wenna wenna ali eyo, bamaama, abazadde, oli mwami, omukyala ono ebiseera ebisinga sikyajja nnyo kuno gundi ngamba nti ono bamuwe ssente, bamuwe ssente, naye obanga gy'oli eyo ng'ogamba nti omuwala oyo nsobola omuyambako n'omwana we, nze nentambuza ku bipapula byabwe ne mbakula tiketi ne bafuluma, munnange ojja kuba okoze bulungi nnyo noba tokutte ssente enkalu. Naawe ali eyo ng'ogambye nti aa sinaba ngenda bikwasaganya, naye akasente kaakano agenda kutuwa ennamba ye ey'essimu, si yange naye ennamba ye ey'essimu nga gw'osobola okuba nti mu butuufu okwatiddwako. Omanyi munnange ebintu by'ensi eno, oyamba omwana w'omuntu naye munnange mu maaso eyo ne Katonda abeerako omuntu gw'akuteekerawo n'ayamba omwana wo. Ebintu ebyokuyamba bino ebiseera ebisinga abantu tubitwala ng'ebyokwejalabya, oli n'agamba ah nze abantu bantama, oyamba omuntu n'akufuukira simanyi ekirala, twala tugende. W'obanga oyamba omuntu mu bulamu bw'ensi eno toyamba muntu, kikole ku lwa Katonda, kikole lilla, okikole ku lwa Katonda, kuba Katonda yasasula, ffe abantu tetusasula bulungi. Katonda yasasula nti buli lw'oliyamba obeera ng'awoze Katonda oba oliwo oyoze Katonda. Buli w'okwata ekyo ne mu Bayibuli kyawandiikibwa mbu whoever gives to the poor is lending to God. Oyo yenna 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 ali mu kuwa omunaku oba ali mu kuyambako omunaku abeera ayambako, abeera awola Katonda. And whoever insults the poor is insulting God. Nate era n'oyo yenna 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 ayisaamu amaaso oba okutyobola oba okuvoola omunaku oba omwavu, obeera ovodde Katonda, obeera oyisiza mu maaso Katonda oba otyobodde Katonda. So tuleme kuyambanga nga tugamba nti abantu tebayambika, kubanga abantu abasinga muddeyo ne mugamba nze sikyayamba abantu, abantu batukoze ebikyamu. Munnange temuyamba abantu. Era nsaba yenna asobodde okulaba ka clip kano, nkusaba kateke ku status yo, nkusaba kasharinge ku Facebook page yo, nkusaba okasharinge mu groups z'olina, nkusaba okasharingire mukwano gwo, nkusaba okasharingire buli namba gy'olina. Bambi nkusaba busabi, at least gwe atasobodde kugamba nti nnyinawo akasente kaakano, Katonda nawe akublessing olw'omulimu ogwo gwokoze eki. Gwobeera okoze era n'oba nga gy'oli eyo ng'olina ky'osobodde kyonna n'ogamba omuwala oyo osobola omuyambako wano eno kyonna tukyaniriza era tusaba Mukama abateeremu obwangu, abakakkanye emitima. Yenna anaaba amuyambyeko, bambi Mukama Katonda naye amutaase mu ebyo byagala okuba ng'ataasibwamu. Olina enamba dear? Waliwo omwami bambi musumbuwa nnyo era naye nja kumala gamuteerako akamesi, si kumala ga, nja muteerako akamesegi, tatera kwagala kumwasanguza mannya, naye omwami oyo osobola okuyita omuntu yenna anyway bonna n'otamentioninga mannya, kubanga gw'otamentioninga oluusi agenda okuyana oga nti mentioninze oli. Mukadde kano era nga bwenkugambye nti bazijjako buli kimu, eno esimu gyenkozesa ya muntu buntu. Nsaba oyo yenna ali willing okunyamba anaasobola okufuna ekyo kyonna kyalina akireete gy'oli, osobola ocommunicatinga nange kweri esimu y'oli omukazi. Tolina mobile money number nga ggwe? Sirina. Kati tugenda kuteekako gwe mobile money number, obaana bange. Waliwo omuntu yenna agadde kuyambako mu ngeri emu oba endala nantuukirira, nze nja kuba muwa enamba yo direct. Kati gwe alabe engeri gyagenda okukuyambamu, kuba nange sina mobile money number. Kimanyi tujja kubulwa mobile money number in case oli aba agambye nti nfuniddeyo akasente kaakano, in case oli obeera agambye nti ate kina buzibuzi, nsobola okugoba, nja kusobola okugoba process eyo yonna nze ne mbafulumya, nsobola okubayambako. Teri agenda kusasula omukyalo noba omuwala ono tagenda kusasula, naye ate nkukakasa nti Katonda ayinza obutakusasula leero oba nkya, ayinza nokusasula ng'ofudde oba nga n'abaana b'ozadde baafa, naye ate abaana bwe bali babazadde. Wallahi yamu Katonda talya nguzi. Tewali muntu kibi kyaligenda kukola kuno ku nsi n'akisimattuka. Buli muntu wakusasulira kyonna kyeyali akoze mu bulamu bw'ensi, oba kirungi oba kibi. Eyakola ekibi, kkiriza nti ojja kisasulira, noyo yenna akoze ekirungi, kkiriza ojja kukisasulirwa. Oba ddi oba ddi, newekitatuuke ku ggwe, kijja kutuuka ku mwana wo, kituuka ku mwana wo, kijja kutuuka ku mwana w'omwana wo, kitatuuka ku mwana w'omwana wo, kigenda kiranda. So byebyo baganda bange, nsuubira tiwaliwo kingi kyakwongerako awo. Toza nawe okwongera obbasaba Bambi bakwatibwa munyambe. ekisa, si malala. Ewamwe mufukamira? Tufukamira. Kimaama. Munyambe. Ekyagala Oyo yenna okukaaba. yenna asobola munyambe. Bannaye, gavumenti ejja kunzijjako omwana. Bampadde kaseera ka wiiki 2 zokka zenina. Munyambe oyo yenna asobola. Omwana bagenda munzijjako, bambi munyambe. Ono omwana yekka gwe nnina mu bulamu. Ye mwana wo. Yekka gwe nnina. Mwena gye muli e Uganda wamunyambe sobole okuzza omwana, munyambe. Omwana sagala muleke eno abeere nga mulekwa, talina taata, talina maama. Bambi munyambe, oyo yenna asobodde kyasobola anyambe. Kale byebyo, mubeere bulungi. Atakuumira mpeera abatukuumire. Bye.